بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن وأحصوا العدة واتقوا الله ربكم لا تخرجوهن من بيوتهن ولا يخرجن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة وتلك حدود الله ومن يتعد حدود الله فقد ظلم نفسه لا تدري لعل الله يحدث بعد ذلك أمرا. سورة الطلاق السورة إيتب الطلاق طلاق الدبوس وكوكوبا أمشارا نموفا مبفومبو وبكريزبا مناتيكا نمواوكا نماتيكا Allah subhanahu wa ta'ala isuri eno yajita andika nga aita nabdi sallallahu alayhi wa sallam na yebi kwata ku nabdi zabi kwata kuya mgobe lida ya ayuhan nabiyo wange kwen nabdi sallallahu alayhi wa sallam idha talakumun nisa abu mubiranga muagaddo kwa ukana mateka na rakazila mwi fatalliku hunna mubatada kienga wamu awkanenga nabo liiddati hinna munnafu zabi ntufu kubatada kiram walwe nafu ezitali ntufu kutada kiram mchara Nafu elitari badde ntufu kutala kila mwishara kukumuta lakanga alimbi sera vye Evye mbera eze chichara Obanga talimu mbera za chichara nga mutukufu Nienda mutukufu obo walaba kana kona ye Echari badde kisinga kovurunji Kwe kutala kumcharo yo Mubisera nga mutukufu Mubutukufu Bota mularidje muko Obabwe mutega tide Bumutega tide mu Allah subhanahu wa ta'ala cha tugama mute abachara mubisera ebitufu kubateramu ebisera byabo bibabiramu nga batukuvu mu butukuvu obutegattiddwa nabo nga temwegattiddeemu mu butukuvu obwo nabo balirenga baawukana nammwe mu njawukana ey'omumateeka entuufu wa ahsul idda mufube nnyo okubala idda yaabwe idda kye ki kye kiseera ekiweebwa omukyala amaze okukkirizibwa Nti mu mateeka baawukanye ne bba bamuwa emyezi esatu omusajja yeerowooze bw'aba waakumuddira mu myezi egyo esatu abeere ng'amuddira naye bwe giggwako esatu omukyala wa ddembe okuwasibwa abakazi abasajja abalala era bw'oba oddamu okumuwasa naawe omuwasa buwasa nga bwe waali wasizza omukazi omulala n'endagaano mpya nga bw'etambula ng'ogenda okuwasa omukyala gy'oba omuwasizza awalala kati idda ya bika bibiri oba bisatu omukyala akyasobola okulwala eridda ye abala endwala ssatu geziggwako olw'aba free okufumbirwa abasajja abalala naye bwe ziba tezinnaggwako tekisoboka kyansi eba ekyaliyoono kamugoba akyerowooza omukyala singa aba ng'alimu abo abatalwala olw'emyaka gye emingi oba okuba omuto abala emyezi esatu egyaffe egya bulijjo allah subhanahu wa ta'ala bwe giggwako n'afumbirwa awalala bw'atyo bwe yamukkiriza okubeera nga abali aye myezi esatu bw'aba mukyala wa lubuto w'azaalira olubuto olwo idda ye w'ekoma singa bamuta lukyali luto idda agimalamu ebbanga ddene bwe bamutanga lukulu bwe bamuta olwaleero n'azaala enkya aba awonye idda ye era lw'azaala lw'akwasa omwana bba ye ne yeetambulira ebiddawo nga bwe tunaabiraba mu ssuula eno allah kyagambye nti wa ahsul idda mubale bulungi n'obwegendereza ebbanga omukazi lyalina okutuula ng'amaze okuteebwa wattaku llaha rabbakum mute allah omulezi wammwe mu nsonga z'ebya ttalaka kubanga tuzizanyiramu nnyo tukoleramu nnyo bulugu mu ttalaka la tukhrijuhunna min buyutihinna temubafulumyanga mu mayumba gaabwe olw'okubeera nti mubawadde ettalaka nga idda yaabwe tennaggwako ey'emyezi esatu oba endwala esatu oba ow'olubuto okuzaala wala yakhrujna ate nabo tebagezangako okwefulumya mu nju omwo ne bagenda ewaabwe illa okuggyako mpozi agobwa mu nnyumba oba yeefulumya n'agenda ayatina bifahishatin mubayina singa bakola ekikolwa nga kinene kibbe ky'amaanyi ng'obwenzi n'ebifaanaganako n'empisa embi nga takyasobola kuwangaalika naye naye nga sikumuwaayiriza wabula nga biri bayina bya lwatu biriko obujulizi obulaga nti nno embeera tesoboka kubeera naye wano ku lusegere awo wa ddembe okumusibirako omwami n'agenda idda ye n'agituulira awalala oba ye kennyini okweggyawo olw'ekyo ky'aba akoze ekinene ekyamusobozesa kubeera ng'awangaala n'abantu abalungi ku lusegere nabo
وتلك حدود الله إذا زنسروا زا الله كنتوا تغاني تلك كنسونجيو الله واتي واتزي إنسروا ييو وأنزكيدي أبو جماتيك أجي ومن يتعدى حدود الله ومتوى نارون بغانا إنسروا زا الله نايا غلا بيرين غبيا كوزيريا وكنا ميريو يتو مستمد ديوانو ينا يغلا كوليري يتاكوا تغانا ماتيك أجا الله نايا غلا زبوك إنسروا زا الله فقد ظلم نفسه وعدباري أزاماني الزومو يغوي لا تدري تنزا كماني الواتي الله يتيك ويبانغالي ميريين يزي ساكو مصجا يروزي وغوب سنغو وغيرا وغو تستغولا كشما نيوماني لألا الله وغوليه الله يحدث بعد ذلك أمرا عيزو كتيك ورفا نمرو كتان كلام ينبيرين للا يستغولو كباكريز غياني مدينانا فإذا بلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو فارقوهن بمعروف وأشهدوا ذوي عدل منكم وأقيموا الشهادة لله ذلكم يوعظ به من كان يؤمن بالله واليوم الآخر ومن يتق الله يجعل له مخرجا فإذا بلغنا أجلهن سنجد بانغاليا ويلاري سندري دوكوكواكو فأمسكوهن بمعروف مبيرين أبو مبانغالي النونجي سيكو مرو ميريزان تبوشارو بانغالو أميندي وسيكازي ويكي بيري وليكو كويرانغا ومتوساكي بيواري بادو متوساكو إبانغا ولياوالي جنري رانغالي سندري دوكوكواكو مبيرين أبو مبانغالي النونجي أو أوباك Sechongali were dekoda la fariku huna bimarufin mwa ukanina bomu burunji omwenta andikwa omusibirire omwenta mbla kwa ashihidu mutekanga wawa juli zinge banga liwe deko hawa juli lapu kwa ukana kwa mwe ngabwe mwateka wawa juli zimu kufumbira ganwa kwa mwe babi nakubera wa zawai adli minkom ngaba sajja babiri bamumu abasilamu abasajja abeesimbu ab'obuvunaanyizibwa abenkanya mu mbeera zaabwe mu busiraamu nga si basajja bakozi b'amazambi banene si basajja basazi ba ndongo si bali b'amayirungi bantu abategerekeka mu busiraamu nti bantu baluŋŋamu abajulizi wa aqiimu shahadata lillah muyimirizeewo obujulizi bwammwe ku lwa allah singa bali bayita okubeerako kye mwogera ku nsonga y'abano Allah subhanahu wa ta'ala bwe muteekanga mu maaso gammwe ne muyogera ebyo ebyaliwo mu butuufu bwabyo dhalikum ekyo gye muli ng'abakkiriza yuwazu bihi man kana yu'min billah wal yawmi l akhiri yeebuulirira nakyoyo yennakkiriza allah n'olunaku lw'enkomerero waman yattaqi llah omuntu bw'ate allah yaj'al lahu makhraja muteerawo obufulumiro mu byonna ebyo ba byesibye n'abeera nga allah subhanahu wa ta'ala amuggya mu bizibu singa munaayisa embeera yammwe bwe mutyonga bwe mujja okweyisa ne mutya allah mu nkola eyo allah ajja bajjirawo ebibadde byesibe abateerewo engeri gye munaafuluma mu buzibu obwo وَيَرْزُقُهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ وَمَنْ يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ إِنَّ اللَّهَ بَالِغُ أَمْرِهِ قَدْ جَعَلَ اللَّهُ لِكُلِّ شَيْءٍ قَدْرًا وَيَرْزُقُهُ اللَّهُ غَبِيرُ مُنْتَوَى من حيث لا يحتسب او النواب بتبدل انت انافنا الله ناموا ومن يتوكل على الله منتو يسجم لك الله من جهز سنة فهو حسبه الله قام انت يا ممارلا بلتيتا غوشي ان الله بالغ امره الله ياتو كريزيك لجروشي انت بوينتي بسجد لك انتو كريزي بيانجي بني سجم لا انزين njeka kene ya manjori nja kushitu ukiriza nja kumalila vyo nagwe kurogu gori moru vimbiru nja kulimoru ange aloru vimbiru warugu sana arutu sa jerino koma kubanga ya lue tekako tewali ya lumu tekako ye ya mienti buo mutia kutela wobu furu miromu vyo nevi esivye bomwe sigamira akumalira na kukakasanti uluvimbiri rwaba ye wadaru ni manaru gusa kajala Allah likulli shay'in qadra buli kintu kyonna Allah yateeka kwa amaanyi gye n'oggera kwe n'ekigero kyakyo yagera nti mujja kufumbiraganwa emyaka kumi mwawukane mu ngeri nga ssaliya bw'egamba واللائي يئسن من المحيض من نسائكم إن ارتبتم فعدتهن ثلاثة أشهر واللائي لم يحضن
وَأُولَاتُ الْأَحْمَالِ أَجَلُهُنَّ أَنْ يَضَعْنَ أَمْلَهُنَّ وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مِنْ أَمْرِهِ يُسْرًا Wallahi abakyala abo ababeera bateereddwa babba baabwe nga baawukanye nabo yaisina minal mahid nga baakutukana essuubi ly'obutakyalwala obutagenda mu nsonga min nisaikum nga bakazi bammwe inirtabtum singa mufuna okubuusabuusa mu mbala ya hidu yaabwe nga si ntereevu kuba waliwo abakyala abalina hidu etali nnambulukufu naddala nga abakyala bawezezza emyaka egikutukana okulwala okuva ku ataano okugenda mu maaso batandika okulwala mu ndwala etali nnambulukufu nga baagala okuyimiriza okulwala kwabwe allah gasinga mufuna obutali bulambulukufu mu kubala hidu yaabwe fa iddatuhunna idda yaabwe mugikyuse mugibalenga salaasatu ashhurin emyezi esatu gye mubanga mubala wallahi n'abo lamu yahidna batalwalangako olw'okuba nti bato abawalabu balina kalisa ewasa abaana abato oli n'amubuuki nga byonna n'abeera ng'abimaliriza n'amulinda kukula naye bw'abeera ng'ateereddwa nga mwana muto talwalangako oyo naye abalirwa talaka ye myezi esatu kubanga talwala wa ulaatu l ahmaali abakyala ababeeranga ne be beetisse ne b'embuto ajaluhunna idda yaabwe ebbanga lye balina okumala nga bagituula ayadana hamlahunna kuteeka wansi bye beetisse makulu kuzaala abaana ababeera mu mbuto zaabwe w'ozaalira eddayo weekoma waman yattaki llaha omuntu bw'atya allah yajcal lahu min amrihi yusra muteerawo mu nsonga ze zonna obwangu dhalika amru llahi anzalahu ilaikum waman yattaki llaha yukaffir anhu sayi'atihi wa yu'zim lahu ajra dhalika amru llahi ekyo kiragiro kya allah kubikwatagana n'ettalaka nga bwe tugirabye okuva gye tuvudde si yakuzanyiramu omuntu atalaka tewali bajulizi abajulizi bwe babeerawo bwe babayita okuwa obujulizi bw'amalaga bweweera ekyo kiragiro anzalahu ilaikum akissizza gye muli ng'abasiraamu waman yattaki llaha omuntu bw'anaata allah ku byattalaka bino allah yateekamu nnyo takuwa n'ettawakkulu omuntu bw'anaata allah n'addala mu nsonga eno yukaffir anhu sayi'atihi ajja kumusangulako ebibi bye wa yu'zim lahu ajra amuneneyeza empeera ye ku lunaku lw'enkomerero أسكنوهن من حيث سكنتم من وجدكم ولا تضاروهن لتضيقوا عليهم وإن كن أولات حمل فأنفقوا عليهن حتى يضعن حملهن فإن أرضعن لكم فآتوهن أجورهن وأتمروا بينكم بمعروف وإن تعاسرتم فسترضع له أخرى أسكنوهن أبشار أبو مبارك بابيرين أبصلا مميوم بقابي كبابة بصلا من قتمون بتركة من حيث سكنتم أو مبد مصران غنبو من وجدكم okusinziira ku busobozi bwammwe nga mubawa ebyo bye muba musobodde okusinziira ku nfuna yammwe yadde nga embeera y'obufumbo eba ekutuseewo omukyala akyali mu idda ye nga tannakkirizibwa kubeera nga ava mu maka ago agenda afumbirwa abasajja abalala bwe kibeera ng'enju tebasobozesa kubeera nga mugibeeramu babiri omwami gw'oteekeddwa okumupangisiriza w'anaasula ng'akyali mu idda kubanga tukyakuuma kyansi yo nandowoozayo ey'emyezi esatu eri omuntu oyo alabirirwanga omufumbo bwe yalirabiriddwa okuggyako ensonga eri yokka ebeeze emiddwa amazzi wala tudaruuhunna temukosanga abakyala abo nga bali mu kiseera kyabwe ekya idda mu bikolwa ne mu bigambo litudayiku alaihinna nga mwagala okubakaluubiriza obulamu mubafumbiriza embeera basobole okudduka wa inkunna ulaatu hamlin bwe babeeranga abakyala ab'embuto fa anfiku alaihinna mubawenga bye bateekeddwa okufuna ng'ab'embuto hatta yadana hamlahunna okutuusa be balizaala embuto zaabwe olunaku lwazadde lwakukwasa omwana wo naye n'akwata agage iddayo eweddeko fa in arda'na lakum singa basalawo okubayonsereza obwana bwammwe fa'atuuhunna ujuurahunna ku ssaawa eyo mulina okubasasula omusaala gwabwe ogw'okuyonsa abaana bammwe w'atamiru bainakum bimaarufin mukkanye wakati wammwe ku musaala ogwo mu ngeri ennungi omukazi aleke ekkaluubiriza
numani aleke kunyigiriza wa inta asartum na isinga mufuno butakanya nyendere ganye kumusara fasatubi'u lahu ukhra omami ono ajja kufuno omwe amyonsereza omulala omwana we nyina amute لينفق ذو سعة من سعته ومن قدر عليه رزقه فلينفق مما آتاه الله لا يكلف الله نفسا إلا ما آتاها سيجعل الله بعد عسر يسرا liyumfiku dhu saati min saate awenga yoyo aine mfune ngazio kusinjira kubukazi mfuna ye yeliyo mtaro liyamu yonselezo mwana wa mankudhira ala ingrizko le alo yugu ya funi la riziki na ajimufundiza na ira mfunda funda waliyumfiku mima atahu Allah aweyo kusinjira kwecho katunda chaba msobozi seza chaba mtusiza kwa chamu wadde la yukalifu Allahu nafsan Allah tawaliliza moyo kubera antigukola ila maatahu kujako kusinzira kwecho katonda chaba kusoboze seza okukola sayajalu Allah baada usrin yusra adhurufa nyumaru wangu bulijate eko buzibu ateka u wangu ingawa chala vali bachimanyi kiumusajja waku uoza nda umwero mwana we Allah yalia ya kana kubasibila kubasu chibaku kubanga abasajja tuliba na kuruva mduwali jobu mkwaso mwana awombanyi na kwega ili la kudaka niuro kwade tuchimanyuru maru kuzara gwenubu kanu mwana wo omusajja obo muwadde gafu awanyika obunyizi mulala gwe n'ogenda n'otobalulwo n'obuyambi takuwa etteeka ligambye nti lwozadde lw'omukwasa omwana n'alyoka n'akuyigga nga takyakulaba kubanga etteeka gwe liba likutadde ogende masaka weekolera ebibyo ate singa oba otazeewo okumuyonsereza omwana oyo byakukkaanya bya ssente mu makaago sikyadda nnyina gye ndaga awalala gye nnali ntunudde okuva edda nga ndi lubuto insha allahu taala nja kuyonsereza buli mwezi ssente wezi oba buli wiiki Allah yali ayagadde nnyo abakyala mufumbe lwakuba nti temwategeera mateeka ge wakaayin min qaryatin asat an amri rabbiha wa rusulihi fahasabnaha hisaban shadida wa azabnaha adhaban nukra wakaayin min qaryatin ebibuga bingi nnyo atat an amri rabbiha ebyakola emputtu ku biragiro bya katonda katonda yaleetanga etteeka abantu b'ekibuga ekyo ne bakola emputtu ne batawuliriza wa rusulihi n'ababaka be bajjanga eri abantu abo nabo ne babakolako emputtu nga tebabawuliriza fahasabnaha hisaban shadidan ne tubeera nga tubibaze embala empitirivu etaliimu na kusonyiwa nga tetukkidde ku liiso kantu konna wa'adhabnaha 'adhaban nukra yetulyoka tubabonereza n'ekibonerezo ekyanyi ng'ekyesisiwazo ekibi ennyo fadaqat wabaala amriha wakana aqibatu amriha khusra fadaqat baakombanga abantu b'ekibuga ekyo wabaalan kubukaawo bakubu ku kibonerezo amriha olw'embeera yaakyo ey'okujeemera ekiragiro ekyo allah kyeyabanga assizza wakana aqibatu amriha khusra yabiranga enkomerero y'obujeemu bw'ekiragiro ekyabanga kibaweereddwa hasara rosi kufiirwa a'adda allahu lahum adhaban shadida fattaqu allaha ya ulil albabi alladhina amanu qad anzala allahu ilaykum dhikra أعد الله لهم عذابا شديدا الله يبكي كلا تور فنجم روب رم بين سبون سبون رزق كلا لا يتيتي بفكر نكون كم يرو فتق الله يا أولي الألباب مشي الله رانج ما بين ما كتجيرا بين ما جزي ببلوا الذين آمنوا ما بكر زا قد أنزلنا مزمت مزوق قد أنزل الله إليكم ذكرا الله مزوق بس وكبس زا جمود يتناب أبوي دلانا نمد كريني نمتيرا رسولا يتلو عليكم آيات الله مبينات ليخرج الذين آمنوا وعملوا الصالحات من الظلمات إلى النور ومن يؤمن بالله ويعمل صالحا يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار
خالدين فيها أبدا قد أحسن الله له رزقا. رسولا يمبكى يكتب عليكم أجندك بصم الرنية حيات الله متككة الله مبيناتنا من ينفو برنجي ليخرج الذين آمنوا وعملوا الصالحات من الظلمات إلى النور أبيرين غافوم ينجا على بكر زا بكر من الميرونج مبزيك زا بجم بزيك زا بطوال وجيشتانغ على وما يؤمن بالله ومتبكر زا الله ويعمل صالحا ناقر من الميرونج يدخله الله مهتف كيف مهين جزا جنات من الجنازة تجري زيين لكور قتلان تأتي وانسواز الأنهار نجا خالدين فيها أبدا مبالي بيرين مرين بين النكو كتحسن الله له رزقا الله سبحانه وتعالى يأيه لزبرون جبوك تكترون منكو يومك رزا يبيوكو يغرا نبيو كليا نبيو كنيوا نوب جيني وبسنغوكو وبرونج. الله الذي خلق سبع سماوات ومن الأرض مثلهن يتنزل الأمر بينهن لتعلموا أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما. الله الذي خلق سبع سماوات الله يقول قروم سامبو ومن الأرض سونغا ننسي مثلهن زيتفانا نتيتموزي مستامبو زيتفانا نقبرو انسي مستامبو نقبرو مستامبو يتنزل الأمر بينهن إذا جربيا الله إذا جربيا الله شكا وقتي وقرو مصامف ننسو مصامف وقتاو إذا جربيا الله بيكراو يتعلم الله ربول الدير متقيري أن الله على كل شيء قدير كوركين تكرنا مجينزا وأن الله مزمع الله قد أحاط بكل شيء علما كوركين تكرنا يتورو ردوك شما نياكا ونفناكا.